Kadaama TV, Kadaama alina ky'agamba wano, agamba nti ennyumba z'Abawarabu zonna banaye kyekimu. Bw'oba olina waagumidde nga tebagenda kutta, ng'olaba tebagenda kutta, gumira awo. Agamba ojja kudduka eno ate ogwa owantu nga wasingako nawali okubeera nga wookya. Kadaama ono katunnyonnyole ensonga ye, naye nga ensonga ye agibeesinga nti bw'obeerako n'owantu ng'oliko bulungirungiko kugira waagumidde awo, todduka mu nnyumba, tosaba nnyumba ndala, wabula gezaako okutetenkanya abantu abo b'okolamu. Alo Kadaama TV, tusiima nnyo empeerezaayo, webale kutuweereza. Kati nze kyoyo muganda wange yagambye nti ali mu famire nga bonna basiyazi, amagezi ge mbadde muwa nti waba abadde akyalimu nga tebannaba mutawaanya, aguma abeeremu, kuba bannaye amaka g'Abawarabu buli maka gayina ebizibu byago. Ojja va basiyazi ogende mu maka nga balogo, balyoke bakwambika ebitambo nga balogo ate nga basizi balya n'abantu, oba ogende mu maka bannaaye ogambe nti ki kino kye nayingiramu. Naye waba Mukama akyakuyambye nga tebannaba mutawaanya, agume. Oyo omulala gwe yagambye nti muganda w'omukyala amutawaanya, oyo kumukambuwalira. Abasajja bonna obamanyi, omusajja buli lwajja mu maaso ge ne yeemula naawe ne weemoola oba omuleese, buli waakola ki oba omuleese, naye wajja mu maaso ge ne weemoola, mulage feesi enkambwe. Ate mujjukire bano Abawarabu tebagala muntu anyiize, bo baagala buli kaseera obeere ng'oseka, oba wazzeewo omugenyi oseke, naye mulage feesi enkambwe. Buli wakutunuulira bijja, buli wakutunuulira mubijjire, mugamba astagafurulayi, watandika okwekwata nga wogambye nti aba yeekwata emikono. Naye amaka ga Abawarabu balina emize, bannaye Abawarabu balina emize, Abawarabu balina emize ky'otayinza nakukkiriza. Oyo madaamu w'omukazi nga bwe yagambye nti akuyita nakukwatira nakukola ki, yenna yenna anaakunyegako mugambe ti ffe ebyo mu nsi yaffe tetubikola. Mu nsi yaffe ebyo okugamba nti nze ndi mukazi oyagadde mukazi munno, wenna akwagala, abaana bo bonna bagenda kufa, oba nze abaana bange bafe, ffe waffe tetubikola. Ffe waffe bwe tubikola abaana bo bafa. Ate jjukira wonna omugamba ku ky'abaana b'okufa ajja kwesonyiwa, kikyo ky'olina okukola. Naye oba nti olya bakusasula, tebalina mize mibi bulala, ofuna emirembe, mwana wa nnyabo nywera, ojja kugenda mu maka amalungi naye ate obulemu emirembe. Bananzigana amaka g'Abawarabu galina buli maka ebizibu byago, nywerera we wanyweredde. Jjukira gano amaka g'Abawarabu, bananze sitegeera bano Bawarabu, oba tubeera mu misambwa oba mizimu oba mayembe oba biteega oba bikulekule oba bimpemempeme oba bimpeneggu oba biwuduwudu, bannaaye, oba bikekenke, nze simanyi kino, oba ze sitaani ezajemera Katonda n'azisindika ku nsi, kuba naye buli muze mubi kusinziira Bawarabu be basiyazi be batubonyabonya be bakola ki. Banaye gino misambwa, bikekenke, biwuduwudu, nze sitegeera banaye kiki twayingirira. Naye kusaba viivi lyokka kusaba. Nze banaye amaka gendimu gano galina emize, galina emize, naye natuula mutima gwange ne ngamba newe naazungira amaka ga Bawarabu gonna geegamu gino emize egyabwe, kasita tebannaba kukola ki, tebannaba kukola ki, kangume nengumira mu maka gano nakati. Naye baba tebannaba kukutawaanya mwana wa nnyabo, guma. Amaka ga Bawarabu gonna abasinga basiyazi, nange muno omukazi waamu musiyazi, naye nze kasita yantandika okummanyira namugamba kw'onaageeza n'okikola abaana bo bagenda kufa oba nze abaana bange okufa. Era olwaki mugamba tabiddangamu ne guno gwaka, kati ngenda kweza myaka ena nga ndi mu maka ge, takiddangamu kunyega kasita namukona. Namugamba abaana bo bonna ojja genda okuzuuka bonna nga bafu, ogenda baziika omulundi ogwo, taddangamu kukiŋŋamba ne guno gwaka. Naye nga jjukira amaka ga Bawarabu agasinga gonna masiyazi, ekyo njagala okukigamba, bugumiikiriza bwokka. Nze era wano agenda n'akyaza banne n'adda mu kisenge kye ne beesibirayo ne beesiyaga ne bakola ki, naye nze namugamba koolegeza abaana bo bonna ogenda zuukuka nga bafu, taddangamu kukiŋŋamba. Nangamba weebale kukiŋŋamba, wano nalina omuwala nga Munnayuganda, kasita namugamba ye talina kye yaŋŋamba, yaŋŋamba bugambi nze nziza ku ofiisi ebyo sibikola ewaffe tetubikola, naye gwe weebale wamma kumbuulira ekyo ne kimpangaaza ne kingumya, nakati ndi mugumu kuba tasobola kuddamu kubiŋŋamba.